Abatulaba okyali ku program obulamu bugagga kwata ku nsonga za okwewonya ekirwadde kya kansa ne sukaali nga bannaffe abalewoniya lewoniya triple N be batuyambako okugituusaako tulabye enkyukakyuka z'ettaka mu Bufalansa oluvannyuma lw'okuttibwa kwa King Louis ne tulaba pulezidenti nga naye aleeta enkola etwala ettaka na oluvannyuma n'alitembeeya ekitundu ekyokubiri simanyi nti abatulaba mulina ku bibuuzo naye abanaaba nabyo ku nsonga zino simu gena gikuteera ku screen sindika WhatsApp message oba text message 0772455291 tukuba nga tuddamu mu kitundu ekyokubiri twagala kukuleetera abakulembeze abalala twogedde ku Bufalansa n'Bungereza Omufalansa yali ayamba Bungereza twagala kuyamba kuba ate Bungereza yali ayamba Amerika twagala ate okulaba enkyukakyuka ezaali revolutionize enkyukakyuka ku ttaka mu kisinde kya William the Conqueror aba bamuyita William the Bastard ono yali mu myaka gya 1666 era tulabe ye enkyukakyuka yazireeta atya abali mu studio mutunoonyeze then tuddeyo ku kitundu ekyokubiri n'ensonga z'ettaka kuba nkulu nnyo mu projekiti y'ettaka nti ettaka kwekuli factory y'ettaka twaliko wano nga omuvumbuzi atugamba ettaka lyeyagula enamanvu baali munyagako ate abali munyagako ba Uganda Investment Authority Land Commission so tulizagenda maaso na ddagala nga totunuulidde ettaka kwogenda kuteeka ddwaliro kwogenda okujja emiti n'ebikolo n'ebikoola katulabe ku King William the Conqueror. William the Conqueror abamu gwe bakazaako William the Bastard ateeberezebwa okuba nga yazaalibwa wakati w'omwaka 1027 ne 1028 efalaize doce enomade era nga ye yali omwana yeka owa Robert ow'olubereberye mutabani wa Richard ow'okubiri so nga mama we yali Haleva muwala wa Felbert ow'efalaize. William the Conqueror ye yali Norman King owe Bungereza eyasookera ddala nga yakulembera okuva mu mwaka gwa 1066 okutuusa lwe yafa. Ono okusoma kwe ebyafaayo tebikwogerako nnyo era ono nga tannabeera Norman King yasooka kusanga kusomozebwa omwali n'obuzaale bwe obwali butankanibwa wabula nga yawagirwa nnyo kojjaawe Ssaabalabirizi Robert ssaako ne Kabaka Henry ow'olubereberye owa Bufalansa era nga kino kyamuwa enkizo y'amaanyi okusikira entebe ya kitaawe. Onera yakuzibwa ne bakizibwe be basatu nga bano bafuuka bankizo nnyo mu bulamu bwe era nga ku ntandikwa y'omwaka 1087 King Henry ne William babeere nomadi kye baawangula olutalo Reval es Junes era nga bamaze okuwangula olutalo luno William obwanga yaboolekeza Bugandi eyadduka olubiri lwe nga luno William Reyeddiza. William okwongera okugumiza obwakabaka bwe yawasa Matilda owe Flanders ng'ono yali muwala wa gavana Baldwin ow'okutaano owe Flanders era obufumbo bwabwe bwaliwo mu 1049 wadde nga bawakanyizibwa Papa Leo ow'omwenda wabula buno bwagenda mu maaso awatali kuwebwa mukisa kwa Papa mu mwaka gwa 1055 era nga bano bazaala abaana 9 okwali abalenzi 4 n'abawala 5. Ono obukulembeze bwe tebwayawukana nnyo n'obwasookawo era yakola emikwano mingi naddala mu kkanisa n'ebweru w'obwakabaka bwe. Mu mwaka gwa 1051 Kabaka Edward owa Bungereza yalonda William ng'omusikawe bw'atyo n'ali Nnamulondo. Ono ng'afuuse Kabaka yazimba embiri eziwerako n'ebizimba ebiwerako omwali ne Tower of London ne White Tower. Ku nkomero y'omwaka 1086 ono muwala we yafumbirwa mu ggwanga lya Bufalansa ne mutabani we n'awasa mu ggwanga lye limu kyokka
mulukumi chinana musambu William Yarala era nadusiba mutwaliro je yafira nga mwina September lukumi chinana musambu era wanogwa kaba tukomyewo n'omukulembeze omulala ku mundi guno ng'ali mu Bungereza bye tulabye bituyigiriza ki enkyukakyuka kizeyayota mu by'ettaka kwe tuyigirako naffe wano mu Uganda kyendaba ndooza abateekateeka pulogulaamu eno baagadde okubalansinga badde banoonya balansi nti Bufalansa ne Bungereza bamuliraano kyo kituufu muliraano nga bwogamba nino Uganda ne Kenya kati akanyamberege kagwa kati ye Bufalansa obwakabaka ne babujjawo ne kabaka ne bamutta ne katakulukuta genda Bungereza kati babengereza kye bakola kiki abangereza ebintu by'ettaka babikwata bulungi bakola amateeka ag'obwenkanya ne bakola amateeka agakola ki aga ne bakola amateeka nga byomu amanyiro oloye ne Bungereza wali ab'ebibanja era zinkoleza ab'ebibanja Bangereza bibazireta wa. Nipo chibakula bakula amateeka government ngegamba abasenze basasule. Bananyini taka. Anachi akabasa bange nyingi ennyo government neyingirawo nezifule ez'obwenkanya. Atene bananyini taka ubabalanga tebafunamu era balajanya government neyingirawo chetusubira mu president Museveni. Kanulecho oyo King William kibadde kiraga kwankara. Yagaziya matwale ga gekitundu yagaziya matwale gekitundu ekyokubiri ye enkyuka kyuka mutaka we zatandikira nga tingano baga nti enkyuka kyuka mutaka zatandikira ku Daudi chwa kubanga ye yakiriza siraje nawe bere n'omukisa obere n'ettaka okay yabiteesa n'abangereza ni oloza singa ya Ghana babunyolo bakabala igana mwanga baga tebagda muntalo Daudi chwa yeye wali atine tumwebaza ndiye tuletera ekitangala ne tumanya tubugaga buli mutaka kubanga itaka lyo na mayiro zo naweza ali muganda zabangazize nakiriza ndi ha ziweweka abantu kiriziya newe wabine wewe wani newe wabine biwebwa kati bana abaddako ebintu byettaka bino abantu nagamba nti basenganga ku mataka g'abantu nga basasula kati Bungereza kiche bakola emyaka egyaddako ng'ovudde ku oyo King bananyini ttaka ba Land Road batandika ng'obutaagala kutunda mataka omuntu alina mayiro evaano ne bombo square mayiro ze zivaano ne bombo nga tayagala kutunda ate ono omukaka tugamba pulezidenti ogenda tukako okutunda ettaka ffe twagambye oyagala diguli abasenze twagambye tulitunda ffe tetwagala kutunda kati Bungereza yalaba nga ba Land Road baganye ate enkulaakulana egyagala yona egamba nti aa kandeetewo etteeka eddala enkula ya liizi gyeva kati liizi yali esigaza nannyini ttaka ng'ali kamfati ng'agamba siritundidde eddala naye nga naawe inako security y'emyaka emyaka kikumiakejo mingi oka emyaka ena mwenda tojja wange kati wava liizi bananyini ttaka ne basigala ne mayiro zaabwe kati Bungereza baletawo netteeka eddala ne bagana nannyini ttaka onoobeera nga n'ettaka eddene nga teririkulaakulanyiza tolikulaakulanyiza nenda kuliteekangako omusolo kati kyakakanga bananyini ttaka babanoonyeza abaliizi bajje basibako liizi bafoneze bawa mu musolo anti kati bagamba batakisinga eri eritali developed kati wulibaako developed ate batakisinga kati okoba walaogwa omusolo kati kyewakola nga wagambanga nti bandeetere siraaki bandeetere ne Salimu Sale apangiseko ekitundu akolereko ebintu apangise emyaka wejiti kati nannyini ttaka nabeera nga ettaka lya manyi terigenze ne baletawo nakana kodi akalala ne bagano kati ettaka lipangiza emyaka 99 naye mbadde nsaba nti ojja kusigalanga nga buli mwaka oyinayo katusula katona tunongosasula abayagala naye kubeera mu kintu yasanga nga abeera mu kintu na wano weekiri era ffe pulezidenti tumugambaettaka waba alyagala tujja kumupangisa pangisa lyagala okugulira abantu tujja kupangisa pangisa tujja kulitunda tujja kupangisa pangisa mungeri ya liizi ekibyaga nti agenda kulitugulako tujja kupangisa si kuligula tetulitonda nolwekyo lwaki revolution ezabeere Bufalansa Bungereza nitagenda Bungereza ebintu byettaka yali ebikutte bulungi ngiine enkonome kubanga Bungereza yatandikiza amakolero lukumu lusanvu yatandika amakolero
Yehova Industrial Revolution. Revolution is a kila mungereza. Revolution ya technology omutufu. Atani kila mungereza. Wanga wantu batani kukuzimba makolero. Nga wera na makozi wanji nyonyo. Kata makolero ni batani kukugamba wano. Abanonya abantu abayiya. Toso wakuhiya ayo machine. Mtu wano wengu saba abantu olukumi. Nyebanga machine yekola buweti. Machine jizata andikira. Nga zikolera bino mbaga nino gari yomuka. Zine gari. Bazi kumanga mulio. Na makolero ageda baga kumanga mulio. Manda. Bagenda bagenda ba developing abantu bonga kati bufalansa egendo genda abantu mu bufalansa bawandisi bagezanga kugamba king copa iwungereza bwekoze ekonomi yabo abantu kati mu bisere ebyo London nga ye Dubai walera abantu je balaga uumula wali kibuge kirungi wali ekyokola abakozi bakolero je gali abakozi basasulwa bulungi nga wali obulamu bweyaganga abantu je basengukira Chovola mantino revolution ni zaasulo kupera mufaransa na iti zaakulu kutagenda bungereza. Bungereza ina ekonomi ngumu. Ngaluwe amantu hivakola. Na hiyo ekonomi heze ngumu za iti zija kupera usingati ya teatele za bintu biyataka. Ngafe banda Uganda wali tuwaliri ya bungereza. Kukole yoji ya kola. Netu kano, netu kume emiaka eji jisuka mungaga. Netu lekela ntitaka lino diaba nori, nori diaba kabaka, nori diaba angirali, nori diaba chili no. Likumua wali dao. Wali tetu kopa nkolo hiyo, netu sigaranga tugeenda na yumasa. Kakati, enkope yo, enkolo msome mungereza wani ya jireta na ajire kao. Ina waditu wali kuruwana. Guwebuzo mungereza uchavane miaka mitono. Duachi okuruwana gana kutandise kumuseve. Kumuami Museve. Mazo kukwata government ne grupu ye. Batandise kuku government ya Museve ni kubanga. Katie chechi zibu. Ochino yonizo kuruza nti chivudewa. Omukatalu wambu yinza. Yagamba abantu bibula. Kanani koko kwa se ensonga songa. Natani koko gamba naye bano abasenze na landlord bali wa banji. Kangamba abasenze nti mbali baba anonya bululu. Mungeri endala tomunenya. Kubanga bagamba nti akaluka nonye munkola zona zo yagala. Abamba tusano kabba. Naye fe tugamba egwanga deno okusinga akalulu akagenda okubeeza mu mugundi mu kisanje ky'emyaka etaano kati ffe tugamba pulezidenti nti totagana totagana bana abantu kubaleetera buzibu okutandika kulwanagana tutabaganye butabaganya naye ndabye alinako ettaka lyaguze ng'omuntu ng'oggyeko ebibiri wakikula kisozi aguzeeyo eno gye batendekera abannabyabufuzi naye aguzeeyo ettaka Lwaki yetatawa magezi bantu aba. Ate nga waliwo n'abagagga abaliredde okutunda. Nagenda yafa aguzizzaako abantu a government awamu naye tebamusasula kumumalayo. Kakati? Kyankwazi alina ettaka yagulayo. N'abaamutwala mu kkooti yamala n'abasasula. Kati buli muntu alina interest ze kugambye nti interest yatunuulira kalulu. Kyovula buli okulonda we kuba kugenda okutuuka. Na bino byagaanye tutuzeeyo sente zetwajja kubasenze nyingi tebyogedde kubanga kati yeteekerateekera okulonda ajja kuwulya bingi bakyafukumula ebigambo bingi naye ffe tugamba nti ate n'abaana babeera naye nze natula ne mukyala na Lweyiso emyaka gy'ayina obanjaga lubasaagala abamaama wange bajjajja wange natula n'omukyala oyo ekisooka we twasisinkana okugenda okutuula tewali mu state house mu ofiisi ye naliga nti abasirikale bali bweru twateesa tusinganayo wantu yajja nakachai ne tukanywa kyaja na musirikale nogo kyaja mbade bulunje ichitete iche bulunje akutensawo ngumchala omusanga toyinza kizibu okumulira etingiza ku mulimo gwako landi musirikale era nakati tosobola byetwanyu myabyonna byetwanyu myabyonna navaho ntendeza ningati mukazi mulabye mu ekyo buzadde mulabye mu kubanga omuchala akuzenga na ebimuvamu bizimba twanyumye ebintu bingi ne tunyane ku ebyo byamadagala ate amanyine eddagala oyo omukyala nangamba waliwo eddagala gundi lino bwe olinywa eringi likutta lino lyokalere ahabo omira obusigo obungi bibayambanga mu nsiko abantu nga tannakwata naye nze nkubuuza maama na Lweyiso nkubuuza amagezi agamangi ge nakulabagana njagala ntuwulire bannayuganda kigere ku makya nti kubanga ate kigambibwa nti y'omu ku bantu Museveni basinga okutrustinga kubanga tali kuraputi Nadi yensawo nga yarwaki akwata ebisawo bye bya ssente naye maama na Lweyiso njagala tuwulire ni Museveni yakulagidde bakukwate kubanga wamugaye nti pulezidenti kino ekintu ky'ettaka tulina okukisalira amagezi balandiroodi nabo balina okufuna mu ttaka lyabwe tuwulire nti ekyo kyagobeseza mu state house tumubuulira mazima naye bamutya tebamubuulira kati ate
gugenda kujabagira kubanga kati ebintu abisinga government wekola kino bubi ogena nogama ndi katulinde eliddako obaka katulire birozo byabana bagalo kujambuyinza kati mini sabe byetako mmanyi kuludo luvuganya bibi finala kola awo luvuganya ye mwami lutamaguzi lutamaguzi taina chamanyi lutamaguzi mukwano kwa nesi muzenzi ina musimiza naye mulimi taina chamanyi kuyataka naye chate yagwa mukatego kwa mwami Museveni naye buli waibera ku radio bagoba abantu kutaka bagoba abantu kutaka waliyo babuzza bagoba abantu kutaka babagobera ki bano bakola bakole teka iro bali linyako te bagala nabantu bali manyi wochi manyi siraje ndio muntu wabera kutaka lyo muntu namale emyaka 3 ngatasa sula busulu emyaka jo mudingana nanyi taka mtwala ku koti koti ne mugobawo we lili mugwandu kati eri taka akole bali ko zisawo bagala icon yo muyimbi ani taka yagala kutwala yo side je rugazi era jeno jeno yabera go kutete naye abantu abagubiye ku kifuba nga nokuba kati nokuba yatibamu bakoneza utandi bo balaga kati eri taka weri te bali yogera ya 10 te bali yogera kwanga banali yogera kija kufu kusantu bagende bawe busulu bali moku bakoba atebonga bagalawo kachagalalo kati bajenga bajizaba abazenga abanunuzi temuli banunuzi naka ebyetaka temina byo tununula fe abantu bafabali kutaka tubagala kuneba ino kutusasula toyinza kusula munyizimba kya break notasasula nata kugoba ko ne mu covid yabagoba basi banga ne mu covid yabagoba nulwecho kati fe tugamba chi fe tugamba president Museveni bine bintu ino bitereza taenza kuleka kubera nga yeye nyumiza abantu bukasera gwe no yimbo luyimba ndi abantu babagoba kutaka nilva January nilikuwa na January nilikuwa tu mwaka gumune nilikuwa ta 10 gwatabitereza ni agendo bitereza kale atuitire ruta bitutereza bayi bimulemi iruto ukibange jije kiri umukulembezo yito umukulembezo omulala aluto batebane bahasora zira mutayira ku kugu bela mutwayira ku tekemizi kati fetu gamba bine bintu byetaka president ayino kubitereza bante tujja kuva ku mataka na wana agatunyaga ko ngamini we nyaga gaba yindi era wana maro kuvao anabazeo ajaga tudiza tujja muga ndi ibi batunyaga ko bunyazi sibiyoyo ya bitwa ekyo kubiri mu Uganda ko tuchaga kaba kubanga olumo ogena no buliriza no gani nondo za banaja abali muyinza bavuganya kati bine bintu byetaka obo bibala esubire mekubera mbavuganya abantu bachagulanye wala uda ko chagulanye nga akunje olukungana naga ndi banaye fe bintu byetaka tujja bikwata bo ebiti kujja kukiriza nanyi ntaka afune ku busulu obumuyamba ne tukole namateeka nti omuntu ngaali mukuwa busulu toyina kumuko alina eriri eri omugenzi senta muddene ye ate nga nange ndi mukulwana naye yatwala eryanga wane bukoto kati weyagenda kutereza nsonga za wane Kampala e Kampala kakati notunulira lutamaguzi yeyita ndi ye minisa wewe avuga taina chamanyi kuyataka naye ayimbirira luyimba lwa mwami Museveni bakoba abantu kutaka bakoba abantu kutaka bakoba abantu ba wobuze ndetera katambika mwami Museveni baka mwami lutamaguzi omunga agamba abantu naye ndi mwe bagoba mu Ndagere City nga musasula busuru ekyo tebagala kyogera kwa ekijja kulabula abantu emivuyo gye baagala kubanga baagala bajagala gifunamu obululu mujja bufu n'obululu naye we muli bamuvuddewo nga muvudde mbuyinza ere bintu byetaka tujja kubitereza kyo kye mba mteko okumanya abasenze bayina okusasula ekyo kubiri yagamba okubagula abagulire tekina ko buzibu ne agule ago ke batunda faga fabala tetugatunda tutwagala busu gaberewo atuse wane takali wagula enama veri wali ogoka ya pharmacy bali twala bali abali ganda investment authority sibya investment authority bali commission ayi yali ne ibaga majali yetabise nabagundi naba investment authority kamisona ya liba etakalina lingendo kuzimba ko factory ngabali na mukuba plan na banasono drago sali tabatukirizo kuba plan zao etakabali enkola zembi feze tugame enkola zembi musemu yali tana janga sauli yangawo byapa etakali munga line byapa bisatu ataka tibofune cyo kusatu bahati bachasobola kuza reverse oliba ligenzi liba ligenzi aina kokwatira kutatu nobo echo obona bona na okusa ate watu kumanyanje echo okenye batabe nakawe yeti njiga sana wo bakuzewa sika kiri bakuzewa no agamateka ga bayisa ngabaga isa kifula nenge kujja kukera kumacha please Museveni chabate ko kumanya simanyi nendo za nabantu abamuwagira bitaga bakimanya nti kuba yagala bata yagala walu Uganda lwogenda kupera wonga taliyo mungeri zonna okujja nga yaya tugamba yajja kuwangala emyaka 2 ekyo kubiri nzibine byannema zinagamba ntusiwagira abantu bazimbe mu ntobazi naye
sente zibera ko mulala bana Uganda wetubanga fe kiralo kya muntu Museveni ye nanyini kirale abantu bazimba ko mataka ngali ruda bana badde bambulira nti gundi akogeddeko ayagala kujja mbuyinza lwaki ebintu babikubulira lwaki bakubulira biri byokka byakujja mbuyinza lwaki babikubulira nti wali tobazi bali mudutunda lwekyo fe kitugamba na Museveni kyali nokola katungamba ate fa abeta kabo nangenda kubayita bonna bonna ngenda kuba kungaba amataka mbagaye Museveni tumulonde guno muntu tumulonde kubanga bulu bwe badde bumukozi sebi atabangule naba amataka abayambe naye nandiroga tumulonde wabanga anonya bulu kati navuka tumulonde tugenda kozesa kodi abaduga bakola mu America Trump yabeweerera batu ani baganda mmanyi omusajja nayinza okuba obulabe gye tuli kati kye tulina okukola ate kumulonda waliddeko Trump nga yeweerera abaduga bamuluka naffe wetunamulonda ena kukungaba amataka bano nabalonda akakiiko nange nja kukabeerawo kumunoonyeza obululu tunga obabululu bwe bubadde bukutta nga otabangula abantu lwa bululu nabulina ndakaba tubulukuwe naffe naffe abamu tubadde tujja tumulonda naye tetumulonda lwako tumulonda tumwagalako sente tumulonda ng'omuntu yenna olina obuvunaanyizibwa okukeera n'ogenda olonda pulezi naye enkola ze ez'ebyettaka mbi ana yakimanyi nti Trump okumulonda olowooza akomawo nga jo Biden avuyidde n'omukyala mulondeza bipanga ebyagala okukola ebyafa emanya America ebyafa ebyokuleeta ku mukyala ekintu kyente yafunye ekintu kyente yakunsi prediction kyekiwe kutebereza kutebereza nkitya kubanga ate wenkikola ne bampangulirayo nkitya opinion polls badde ziraga nti kati omukyala ali kirozi nnyo ne Trump nze ku lwange mpagira Trump Trump ekimunjagaza mukambwe asobola okufuga ensi nawano kye tubadde tugamba ono akambwe wala abantu bamenya amateeka bakendeze kumenya amateeka abantu pulezidenti Museveni kyobuddeko kumanya abana Uganda bayizidde okumenya amateeka gwe tuyinza okugamba nti by'okoze obikoze omuntu akoowa oyinza okuba nga okooye naye mutabani wo yeebereremu abadde ayina okusembayo mutabani wo yeebeerera mu gihugu gye yayisa amateeka baakolayo ennaku bbiri bakwata ku babivaako buli muntu akufuwa engomba atambula nga bw'ayagala ku pavement kati awo mwe baagamba nti ayagala kubafuga mwepe kati mumanye oboye pulezidenti gwe mwagala kubanga olaba alimu okutereeza gavumenti ya kitaawe nga ye amekamanda katulo byagamba ndi ajja kutereeza Uganda byebiki ye lwaki tagamba kitaawe nakutereeza tubiza abantu abalina abalwadde abalwadde mugende mumira eddagala kyembagamba kyokka eddagala ebaba wamugende mulimira tuli ku revolutioni za Bufalansa ku byettaka revolutioni za Bungereza ku byettaka abakulembeze betuleesa ab'enjawulo muline William de Conkwala abamba bamuyitanga William the Bastard asooka bituyigiriza bingi tukyaleeta omukulu ono ku nsonga za kansa ne sukaali noonya wejjanjabira naye ng'okimanyi nti eddagala eriwonyeza ddala liriwa buvumbuzi David Ssenfuka mbadde ne omulongo Kato Bashir ku kamera nebaza ababadde mu control room production nsigadde ndi muzukulu wa Walusimbi Siraje Mbwama Ssaabasajja Kabaka Awangaale.